Mukama yeebazibwe owooluganda atulaba olwaleero, yeebazibwe nnyo Yesu Kristo akukuumye okutuusa olwaleero. Era nsooka okwebaza omwami n'omukyala yenna yeetanira pulogulaamu enamwogere. Yeno pulogulaamu enamwogere okusobola okulaba nti ebatuusaako empeereza ennungi, empeereza ennungamu ey'obutawabizibwa basumba abalufudde oluyimba okwenoonyeza ebyabwe, okudda mu kulwanira ebintu by'ensi, ne bava ku mulamwa gw'okulabirira endiga ez'abaleetesa naye ne badda mu kutunuulira emmere egenda okusigala kuno ku nsi. Kakati n'olwaleero tukomawo era nakatukomyewo okutangaaza ensi yonna, era nga neebaza nnyo abantu mwenna abakwasaganya emikutu gya social media noga buli kaseera nina okeberayo ndabe nabbi Eriya yayogedde ki. Mukama Katonda akwongera omukisa, sigenda kukoma kukusabira mukisa, naye ndaba nti oteekeddwa okuweebwa omukisa kubanga ekintu kyokola kyamakulu nnyo. Okutwala meseji eyo n'ogirambula n'ogissa mu nkola. Gwe naatulaba ku YouTube, gwe naatulaba ku Facebook page, ate yo Facebook page mwebale nnyo okugiwagira, mwebale nnyo okugiraba, mwebale nnyo okulaba pulogulaamu enamwogere. Era n'olw'ensonga eyo nga bw'olaba tukusaba olabe nga bw'oyiga, nga bw'ova mu kubuzaabuzibwa, mu kukyamizibwa, ojje weerabireko n'amaaso go. Musajja wa Katonda akola ki okuyitula eri Katonda? Webale nnyo okubeera ng'otulaba ku Twitter, ku Instagram. Yesu Kristo akuddizeewo mu MBs zossaamu, obudde bwo bwossaamu, kwegamba n'omanya nti buli kaseera nnina okeberayo. Yeno pulogulaamu enamwogere olwaleero tuze n'omulamwa, era nga bulijjo abasumba bababuzaabuza bagamba amaanyi ga Katonda tegaliyo, era ne bassaawo n'omukono nti oba bagutema baguteme, amaanyi ga Katonda tegaliyo, bya bulimba. Naye ate mu byonna Bayibuli ekyogera kaati nti amaanyi ga Katonda Yesu Kristo y'omu eyabayita abayigirize 12 n'agabawa. Nitwagala kumanya yabayita bawa maanyi ga kulwana nga wenda abo abasumba leero we balwana, yabayita kubawa amaanyi ga kwerumaŋŋana ng'abasumba bwembalaba we beerumaŋŋana. Musumba munnange, obadde okitegedde nti tebaatuyita kutuwa maanyi ga kwerumaŋŋana? Nabbi munnange, obadde okimanyi nti tebaatuyita kutuwa maanyi ga kulwanagana? Batuwa maanyi ga kuwonya. Amaanyi ge gamu ago tebagoogerako. Kati tetumanyi oba tubadde tukola kikyamu okubanga tugoolesa eri abantu n'eri ensi yonna endaba, kubanga kyatteeka okugoolesa. Lwaki? Katonda yatuyita okuggyako kibeere nti abasumba ekibabadde mu mitwe gyabwe ne mu ndowooza zaabwe nti yagatuwa koma kubali Bayibuli beeyogerako, si bano Abannayuganda. Naye ate kyolowooza kikyamu musumba, kyolowooza kikyamu pasita, kyolowooza kikyamu levulandi, kyolowooza kikyamu bishopu, naawe leero woofa osikizibwa omuntu. Olwaleero Yesu Kristo waba yagawa bali abaasooka n'amala n'abawumuza n'abatwala, abaako abalala baabasikisa yeffe. Kakati obuzibu buvaawa? Kaakano otegere nti amaanyi ga Katonda mu nsi gye gali, gakyawonya, galina okulokola, galina okusumulula. Leka kutuula ku leediyo kubuzaabuza abantu, buulira enjiri gy'otegeeza. Nze sizze vuma nsi, sizze vuma ggwanga, sirina lutalo na nabbi yenna, sirina lutalo na pasita yenna, sirina lutalo na apooso yenna. Neetangaaza omuntu gw'okulembera, omulage ekkubo ku kintu ky'omanyi. Amaanyi Bayibuli egamba mu Matayo 10 olusooka nti n'abayita 12 n'abawa amaanyi ku dayimooni omubi. Bwe mba leero nkozesa amaanyi ge gamu goba dayimooni omubi, kiki lwaki onakuwala? Kiki lwaki onyigirizibwa? Kiki lwaki obuzaabuza abantu? Era leero bw'oba leero gavumirira, gwe mbuulira yabayita bawa maanyi ki? Gakwekuba bikonde nga pake yaawo. Omanyi pake yaawo bagenda ne balwana wali ne Luisi ne Mayweather. Mayisi bimanyize manyi byamu nimbigegenyako olwolumu
batuwaga kwekuba ng'ominga paka eyawo ne meyiweeza oba bwe kiba nga kyetu kati abantu batandika okujja tubakubenga bukubi mu makanisa naye bwe kiba nti batuwaga kusabira abantu mujje musabirwe kitegeerekekwe nti amaanyi agaweebwa 12 gaali gakusumulula gaali gakuwonya gaali gakuggyawo bizibu ebyo n'olw'ensonga eyo nga nzirako eri abantu baffe betulina mu studio ku puroguramu enamwogere. Yes, Mrs. Sylvia, nje kusaba nsomere Matayo omusumba gy'atasoma, pasita gy'atasoma, apostle gy'atasoma, reverend gy'atasoma, bishop byatasoma n'abuuka bibuuka ate naddeeri n'akaayana bannange baleme ekkaayana mazima weegali bagamanyi amaanyi ga Katonda weegali bagamanyi nibabuuka mabuuke. Matayo 10 olusooka lwoba osoma lwokka teweeyongerayo nawala n'ayita abayigirizwa be 12 n'abawa obuyinza ku dayimoni omubi okumugobanga n'okuwonyanga endwadde zonna n'obunafu bwonna. n'ayita abayigirize 12 n'abawa obuyinza bwonna teyerekerayo n'abawa obuyinza bwonna okugobanga dayimoni omubi. Leero weegoba omuzimu mu muntu nga ye dayimoni omubi ku lw'obuyinza bwonna Yesu bw'aterekerako yadde n'akamu. Lwaki nabbi ali atasobola kukola kyenkola anyiiga anti boba bamanyi obuyinza babuwa ate bali abazungu abayisirayiri Yesu gye yali Yesu bw'aba agaba tatunuulira ddiini mwoli, tatunuulira kala ki mwoli, tatunuulira kiki ki mwoli, tatunuulira wavaawa, naye atunuulira mutima gwo gwagala kyenkana ki. Ekyo kye kikyalemye okumanyisa abasumba. Njagala bategeere ekintu kyekimu oli ku puroguramu enamwogere tukwenza nnyo nawe yakatwegattako Mukama akwenye omukisa ng'olwa puroguramu enamwogere okusobola okulaba nti oteekinga message eno. Weebale nnyo olw'emirimu emirungi gy'okola, weebale nnyo enjiri ennungi gy'osansaanya eri abantu n'okuba ng'ogamba abantu bannange mujje mulabe ku nabbi Eriya n'ogenda n'obalagako n'abatamanyi nabo ne bafuna ekitangaala kubanga amaanyi gaatuweebwa okugoba badayimooni ababi. Naye ayina mwagambye nti n'alyoka abawa gonna, ekitegeeza teyageerekera. Kati bwe neebuuliza omanyi bw'atera okuddako nga tumaze okusoma Bayibuli sobole okuluka ekintu kino obulungi. Eyina akantu keyogedde n'alyoka agabawa gonna obuterekeramu. Naye ate leero bwe basanga Tikya Sylvia ng'aweerereza mu kyaki eno n'abagamba kyaki yange gyensabiramu y'amaanyi, oyo gw'abeera agambye lwaki osabira eyo mu kyaki ezirina amaanyi ag'ekizikiza agamaanyi si ga buntu bulamu kya bulimba nnyo tekisoboka. N'atamanya nti Bayibuli egamba n'alyoka abawa amaanyi gonna. Kakati amaanyi ago ge njagala otangaaza ensi eri musumba munnange atannanfuna bulungi, eri nabbi munnange atannanfuna bulungi kubanga omwenyi n'ennabbi kiti kyanjawulo. Nasomesaako olumu ne ŋŋamba waliyo nabbi erinnya n'ennabbi ebikolwa. Kakati nabbi erinnya yono ayagala okukoleramu obukolezi sente, naye waliyo nabbi ow'ebikolwa nga ye yajja kununula nsi nga yoyo alina amaanyi agagoba dayimooni oli omubi oba okitegeera buvugisibu. Kakati twagala otwawulire bulungi ensi yonna etudde eri mu kulaba ssebo. Puroguramu enamwogere esansana ensi yonna, social media zonna kati ziri mu kustreaminga live okuvaana ku The Kimera Ministry Studios. Kati twagala owabula eggwanga ng'owabula abantu obalage ekituufu baleke okwerumangana, baleme na kubuuka nnyiriri ezo, bakitegeere nti Yesu Kristo waba yawawaali n'amala n'abanjulula, kitegeeza amala n'abasikisa abalala okujjako nga bagamba Kimera ateekeddwa okuba muzungu nga bali abasajja abaasooka Abayisirayiri kuba baalinga bazungu nabo. Ate nze ndi Munnayuganda ne musajja kaddugala nga bamanyi kitegeeza be balina okukolerwamu ebyamagere. Ssebo tusaba onnyonnyole eggwanga. Nabbi ali kumpe wa kulaba, pasita ali kumpe wa kulaba, reverand ali kumpe wa kulaba, bishop ali kumpe wa kulaba, apostle ali kumpe wa kulaba. Nnyonnyola eggwanga ensi etegeere ekituufu
nga tonnaba nakunnyonnyola gwanga wamma nsaba otwongeremu akantu kamu twongereyo Matayo 10 olunyiriri olusooka n'ayita abayigirizwa be 12 n'abawa obuyinza ku dayimooni omubi okumugobanga n'okuwonyanga endwadde zonna n'obunafu bwonna. Bwe mponya endwadde n'engoba emizimu egyo misango ago majeni oyo agenda mu nnyanja amaanyi gonna yenza omu ku 12 eyasikizibwa bali abaaliwo ne bavaawo kubanga oba oyagala enjiri ekome ku bali naawe pasita abuulira ekigambo oba tokyalina gibuulira kati kitegeeza kati biba bifuuse byeri biba bifuuse byabali abayisirayiri naye bwe kiba nti nakakati ebikolwa ebyo bikyalina otambuzibwa bigende maaso birabisibwe enjiri erina obuulirwa ebyamagero birina okukolebwa abalwadde balina obwonyezebwa wama nimye oliko puroguramu ena mwogere yakatwegaddako okuva ku Nakimya Ministry Studio tukwebaza okutwegattako essaawa zino n'okuba ng'oteeza wamu naffe naye nga sinagenda maaso muzikiriza abantu ongere obamanyisa emikutu gino kubanga gistreaminga live waliwo yakatwegaddako nga tannabakola kigenda maaso tusangibwa Lusanja Sales Kaboko era ng'osobola okuteeza wamu naffe ku peegi yaffe eya Nakimya Ministry tulina Facebook endala eri manyaga Elijah Kimera James streaming live on Twitter era osobola oteekamu erinnya Nakimya Ministries tuli ku Instagram era nayo teeka erinnya Nakimya Ministries osobola ogenda ne ku YouTube n'okyali emirimu amakula egyo Bayibuli gyeyogerako egy'amaanyi Yesu Kristo ge yatuwa era nayo osobola okuteekamu erinnya Nakimya Ministries osobola ogenda ku website n'oteekamu ekigambo www.nakimyaministries.org n'olambula omukutu gwaffe omulungi gaggadde then tuli ne ku Google gwena asubiddwa programu eno osobola okugenda ku Google n'oteekamu erinnya lyonna ly'oyagala oba mwenna mwogere osobola okuba ng'osobola okusanga programu eyo mu butongole era genda kubanga ejja butereevu nawe osobola okugyerabirako gweyinayina ali Sudan ali Ethiopia ali Iraq ali budda wa America osobola okuba ng'oweeza email yo mu inbox yangenda kuba nkuddamu ng'otezaamu naffe nga owandiika ku james1986@gmail.com nawe bwe badde babuzaabuza ng'otya okujja eno okusabira nsaba onootinga essimu yange essaawa zino zennyini nga nkyalina mu studio nkubireko ngenda kubeera nga nkuyamba nkubiraako katikati essaawa zino nnyabo ssebo ngenda kuba nkuyamba ng'obe dayimooni oyo mubi mponye endwadde zo mu linnya erya Yesu tezigenda kuddamu kutawanya essimu eri 0785 232600 endala eri 0773 547331 n'olw'ensonga eyo omuzino ombuziza gy'olisebo saba otandike n'amannya go oyogenda endoboozi eddene wabula eggwanga ensi yonna ebalaba era woba ogendedde puroguramu enamwogere etabuse ensi yonna si Kampala yokka naye ensi yonna wabula eggwanga sebo nga bulijjo mukama wange Naberia Kimera James musajja wa Katonda w'amaanyi yayitibwa era n'alondebwa nzikirize nate era nkwebaze olw'akaseera kano k'owaddeyo okusobola okutuulako nate era mu studio ya Kimera Ministries okubaako ebigambo nga bulijjo eby'amagezi ebigambo ebiwabula ebigambo ebirongoosa ekkubo ly'abo abagenda mu bwakabaka bwa Katonda kikulu nnyo okumanya missoni ya mwena mwogere lwaki tuli wano twagala okubikula amazima eri ensi n'ensi ag'amazima abasumba ge babuuka ge baagala okubikira mu kizikiza ffe ge twagala okugyayo oleme kubuzaabuzibwa eyo gy'oli oleme okugibwa ku mulamwa naye ng'ate amazima bandibadde bagakuwa bagakweka yensonga lwaki puroguramu eno weeri ffe tukubikulira amazima ago kinansanyusa nnyo gwatuwuliriza era atulaba wetesinkana mu bwakabaka bwa Katonda naye ng'ezimu ku nsonga ezakutuusayo yali puroguramu eno ekyo kijja tusanyusa nnyo nti we nawulira nga boogera nakyuka omutima era okuva olwo ensonga lwaki mbeegaseeko yensonga lwaki tuli wano tetuze kuvumaganya muntu yenna tetuze kuwalana muntu yenna ekituleese wano yekkubo lye tugoberera kale nga bulijjo amanya gange nze Masiko Abraham era nga nimuweereza mu Kimera Ministries kama wange zikiriza ntwala akakisa kano nate okwebazaawo wona abatuwuliriza abatulaba abatugoberera abatukomentingako n'abatusheyalinga mwebale nnyo ogwo mukisa musajja wa Katonda yayinza okubasabira ku ekyo ekyeteeno kye mukola era leka Mukama abakole bulungi kale nga bulijjo nate era tutuuse ku mulamwa guno gwe tugenda okudisikaasingako olunaku olwaleero mu Kimera Ministry Studios omulamwa mulungi nnyo Mukama wange Bayibuli erina weegamba nti ebintu eby'omwoyo
bya busirusire eri abo abagenda okuzikirira so ate erifa abayo bwakabaka bwa Katonda gemanzi Bayibuli yekyogera ti bya busirusiru eri abo abagenda okuzikirira mukwano gwange osanga pasito oyo ng'ayogera ebigambo ebyokuvumirira amaanyi ga Katonda sincerely speaking ebyo bya busirusiru. That is what we call it bya busirusiru era bibatwala mu kuzikirira. Omuntu wakeera n'avumirira amaanyi ago Bayibuli gegamba nti Yesu Kristo yalondayo abantu be n'abawa amaanyi okugoba emizimu emikyamu naye n'osanga omusumba ng'avumirira ago amaanyi ate agagenda oyamba abantu ba Katonda obwo si busirusiru obusirusiru obubadde emirimu era butwala mu kuzikibwa weebale Bayibuli yekyogera olwakadde twandibikudde naye ekyo nabo bakimanyi ebintu eby'omwoyo biba kwegamba bya busirusiru abo batabimanyi era bagenda mu kuzikirira mukwano gwaffe weebale nnyo mukwano gwaffe atuwuliriza pasita kigogoberera oyo bigambo ki byayogera manyi mukama wange gyo nabadde ndaba amawulire ne babawo bapasita abadde batudde mu kakundiira awo ne bagamba kati bano tubatongoza bagenda kuba nga balwanyisa bannabbi ab'obulimba n'olaba ng'oliiwo omulamwa gwe talina kulaga bantu kuba oligenda mu bwakabaka bwa Katonda agenda kuwakula ntalo ku bannabbi ningamba iyi foundation kyeyo gye bazimba ate balinamu ate ebitiibwa bye beewa bishopu gundi tulina babishopu bataano bagenda engamba yiyi ekitiibwa kya bishopu mutandise nokiifa olanga muvuma abantu bannabbi ba Katonda webale nnyo nekwatibwa ennaku neŋŋamba bannange amaanyi gano nga musajja Katonda woyogedde tekatuweebwa kuzanya resoringi sigamugaano mu kickboxing siga bigambo gakwogera ani asinga okwogera ani asinga amaanyi agatuweebwa wakugoba mizimu endwadde n'ebikolimo kubijjawo yeyo reason lwaki amaanyi gano gatuweebwa so eri gwagakozesa okuvuma omuntu eri gwagakozesa okuwalangana omuntu ddala oli ku kikyamu nnyo era dda ku mulamwa otereere mu layini kubanga amaanyi gano eyayinza ogamba nti baagawa bali abakadde Bayibuli egamba Yesu y'omujjo leero ne lubeerera Bayibuli era egamba nti ensi otadde n'eggulu birigwawo naye ekigambo kya Katonda kiriba kiramu lubeerera kaakati gwali kyali mu hisitola aweza simanyi babawo bali ababiri kati gwe ekitabo ky'osoma tetukimanyi kirabika oli ku Napoleon ne Hitler gw'osoma naye ffe ekigambo ekitesoma kiramu weebale nnyo kyekigambo ekiramu ekigenda okununula abantu weebale nnyo kiramu lubeerera kikozi neyanziza nnyo so n'olw'ensonga eyo tunywerere ku mulamwa abantu baleke babuzaabuza bannabbi basindikibwa okuyamba abantu ba Katonda okubajja mu nga Bayibuli bwegamba jangu yambibwe tolimbibwa twatandise tugamba ebintu eby'omwoyo bya busirusiru era abagenda okuzikirira va mu by'obusirusiru jangu eno musajja wa Katonda akusabire olabe ekitangaala obwekinesinga amaanyi ga Katonda eyo puroguramu enamwogere webalenye yakatwegatta court following ku mikutu gyaffe wammanga tugenda kuba tweyongera okugikusomera. Yes, Mrs. Teacher, Sylvia. Kulwobudde tugenda kuyisa bulifu naye ng'ogaziya bulungi ensi ekutegeere. Kaakati neyanziza nnyo mukamange omukisa guno era twebaza buli sekinnoomu atugoberera ku Facebook na buli mukutu gwaffe gwonna. Katonda abawe omukisa. Kaakati mukamange omulamwa guno nga bw'obuleese nti nayita abayigirizwa be 12 n'abawa buyinza ku dayimooni omubi. Ekisookera ddala omuyigirizwa y'ani era bwe kiba nti n'abayigirizwa kyeki bwe tusoma ebyawandiikibwa tulaba nti n'abayigirizwa be bantu abagoberera Katonda oba bakkiririza mu Kristo Yesu n'ebyamagero bye. So ffe olwaleero tukkiririza mu Yesu Kristo, olwaleero nabbi wa Katonda akkiririza mu Yesu Kristo, kyova olaba olwaleero muweereza wa Katonda. Kaakati Katonda bw'aba yamulonda n'amuwa amaanyi ku dayimooni ono omubi nga ekigambo kya Katonda bwe kigambye. Kuba mu kusooka tubagambye nti ekigambo kya Katonda kiramu tekifa ate era kikozi. Bw'aba ayogedde nti ngenda kukola kino mazima ddala era alina okukola ekyo kyayogedde. Mu Isaaya ayogera n'agamba nti ekigambo kye kiramu tekiyinza kudda gy'ali nga kyereere kutuusa nga kimaze okukola ekyo ekyakitumwa. So bw'aba agambye nti mbawadde obuyinza ku dayimooni omubi kitegeeza ayimirira mu abo b'aba alonze n'akola ekyo kyennyini ky'abeera ayogedde. Omuntu bw'ajja ng'aliko dayimooni omubi tumanyi ensimbu zibonyaabonya abantu
emizimu ne gituga abantu ne gibayisa bubi nnyo ne gibalalula naye omuweereza bwa katonda ng'alimu katonda omuyigirizwa wa katonda bw'aba ayimiriddemu katonda nga yamuwa obuyinza obwo ogoba dayimooni omubi kabi ki bwamugoba mu buyinza obwo obwamuwa katonda buzibu ki oba kikyamu ki kyabaakoze okulaba nti naagoba dayimooni oyo omubi omuntu oyo asumulwa abeere waddeni omuntu oyo asumulwa ave mu bwavu emizimu gitawaanya mu ngeri ez'enjawulo bazibasuula eddala bazibaavuwaza bala zibakola buli kikyamu kyonna kyonna kale obuweereza amini abayigirizwa ba katonda baliwo kuyamba bantu kugobamu bantu dayimooni omubi kuwonya bantu ndwadde zaabwe abasawo balemererwa katonda abawa amagezi tubeebaza naye ate balina ekiseera batuuka nabo ne balemererwa bagamba nti fetujjanjaba naye katonda yakolaki yawonya kitegeeza nabo balina ekiseera balemererwa balina limiti we bakoma katonda ate waatandikira kale n'olwekyo tokwatibwa bujja ng'olaba nabbi wa katonda asumuludde omukyala n'amugja mu buzibu obwo bw'aba alimu lwaki okukkiriza kwo kukugamba nti nekyo tekisoboka ng'ate bayibuli gy'osoma ekugamba nti ekigambo kya katonda kiramu ate era kikozi nyonda eyasaayasa lwaki obuusabuusa katonda buli kimu mukiwa sitaani ne mugamba agamaanyi ga sitaani simanyi ebyo maanyi ga kizikiza lwaki katonda mumuwa krediti nyingi amini sitaani mumuwa krediti okusinga katonda gwe musinza ne mukkiriza so n'olwekyo mulekeraawo okukkiririza mu mizimu mulekeraawo okukkiririza mu balubaale mulekeraawo okugamba abantu nti nno eyo bannabbi ba katonda ba bulimba tegisoboka so n'olwekyo musindike abantu mba mulemeddwa mubaleete ekaabuwoko nabbi wa katonda ayimiriddemu katonda omu ku bayigiriza 12 agenda kugonjoola buli kimu katonda abawa omukisa eyo puroguramu ena mwogere tukyagenda maaso tweyongere twegattako tegeeze ne ku mirirwano gyo mikwano gyo baganda bo bonna bonna obategeeza omukutu guno engeri gye guleetamu embeera ezimba abantu okusobola okulaba nti abantu batereezebwa mu ngeri entuufu yes Mr. Semanga omanyi obudde bututwaliriza ate nga tugezaako okulaba nti tutuusa emboozi ennungi eri abantu baffe okiwulidde bayibuli eyogedde ku nsonga y'amaanyi ate ng'amaanyi ago tebagoogerako naye nga yo eyogera egamba nti ye yakwata n'abeeyitira n'abeeweera sigamba nti bakyefula naye yabawa weewaawo baavawo naye ate abaako basikisa nawe olwali osobola ofasebo ne bakusikisa muganda wo gundi kamoga kakembo kaso n'olw'ensonga eyo tangaaza ensi bulungi ng'oyogera otunudde mu kamera zaffe oli kumwe namwogere live on the Kimera Ministry studio ensi eyagala kumanya ate ng'oyita brief okusobola okulaba nti ensi etegeera amazima amatuufu amanya asema modeli kuva ejinja nga ndi wano ku Faithers of All Nations nga mbatusako obubaka nga ntangaaza amaanyi kyeki omanyi gana amaanyi ne Yesu Kristo bwe yali wali nga bali kulasapu wano ekitabo kya Luka 24:26 yabagamba ngenda mu ggulu amangu ago ddala nga bagamba bannange ani agenda okulembera munnaye kati bino ebintu ebyo wakati bannange ne Bayibuli kenyini ebyogerako ate mu maaso obugezi n'ogamba ojo akutivu wagambye nti bapasita abaddawo nga bagamba ontumukuzizza bannange Yesu wadde si bwakola ebyokwekuza bino byansi bwabulensi ne Yesu balonze ono yakulembera senior pastor ne assistant senior pastor banna omanyi nga tali ku university meka ngende eriyiseemu toyeranga ekibiina era kyalinga bwekiti nga kyali mission yezo ku university ne bakola meeting siriibo naye nga amawulira bagamanyi kati yalina empisa ennungi kirabika tumulonde enkya nga bajja mukama akulonza atugambye kati essaawa esakasi muyite muyita sakasi muyita sakasi kubanga lwa nsonga naye Bayibuli tugamba mu Akolinso ekyokubiri 6 egamba muno ekitangaala n'enzikiza tebyenkanankana oba mukitegeera ekyo leero bwe mba n'ettalange yakabulungi mu nnyumba kati etta yeringa ekigambo kya Mukama ekitangaala ekyo yekku omulina okuyita oba munywanemu enzikiza tosubira genda wantu bonna ate ne Bayibuli kenyini era mugundi Ephesians oba yeki mu Uganda Ephesians 4:27 asomera batubulire etugamba kenyini Ephesians 4:27 etugamba ng'omuntu ng'oli eyo olina okumanya nti stand era kumwesembereza omanyi ebintu bino bitukafe ng'abasumba abamu abayira abasumba baki bitukola byakizikiza nga bino gamba awo Ephesians 4:27
basomeka kubudde etugamba muno teweesembereza sitaani leero wemba nenyumba yange olabirwawo gwemba nenyumba yange nenga makasanya katonda wange sijja kusobola nyumba nolwo olukinga lugule amubira ajja nayingira nogamba kasita nsaba katonda ajja ebijambi ajja bimenyaamenyamu Ephesians 4:27 egamba kyawo so temuwanga bbanga sitaani bayibuli ekyogeddeko kati oba oliyeyo baali muwadda alina mukwegulumiza saawa balinga bamusinza okimanyi nti abasumba bagadde nnyo sitaani n'okusinga katonda gwe baweereza makanisa tasobola kuva mu kanisa nga tannawaanaku sitaani kubanga ogamba gundi wa sitaani bayogedde kukugamba nti ogobe sitaani ng'oyogera ku maanyi ga bwa sitaani ekitegeeza olinga agamba webale nnyo olinga obusinza webale nnyo buli kaseera owaana sitaani amaanyi ga sitaani gwe pasitali yesu omwana koddi omwogerako ddi yesu kyekitangaala sitaani yenzikiza bannange enzikiza tesa kuja okitangaala kubanga nakatala omusana gwaka naye n'okoza kizikirizigana era sikitanga kiba kiyitamu kamalirize nga naye nga bagamba yesu yekkubo ge mazima ale pasitaali eyo bayibuli ekugambye walimbu nno teweesembereza nga sitaani kubanga ezikira egamba nno gwe naesembeza sitaani oba egasse ku kibonerezo kya sitaani kyagenda ofuna mu geyeena mukama akuwe nnyo omukisa oteesezza bulungi nnyo oli ku programu enamwogere yes Mr. Obed tukwaniriza nnyo mu Kimya Ministry Studio live oli ku programu enamwogere etangaza eggwanga ku lwobudde tugezaako okulaba nga tubufunzafunza ate nga tufa okuggusa meseji yaffe esobola okubanga etuuka ensi yonna neekulaba nabadde mpitako eyo mu bantu bange ne bakutumira bakutumidde naye bakwebaza okubanga oyogera bulungi okwambala simaati so n'olw'ensonga eyo era genda maaso obeeko obubaka bw'obagamba mu bufunzi abulikira nti kujukize nti essimu zaffe tebaziraba bulungi essimu tugenda kirongosaamu yenayina omulabi gwaffe atulaba olwaleero ekyo tugenda kirongosaamu tebeeralindamu webale nnyo omusajja wa Katonda era okubeerawo mu kaseera kano kubanga manye ebyokola bingi osala n'otuwaakadde naawe n'obeera awamu naffe kyamaanyi nnyo tukyebaliza Katonda webale nnyo obalira amaanyi gange bampita Musinguzi Obed era nga nsinziirira wano ku Faith Center Church of Nation okubuto gw'ensi yonna church yaffe erimu international waliwo naawada kyamaanyi ne Kimya Ministry genda mu buko tuli ku mutimbagano ate eriko amaanyi basooka okusa ekintu okusinziira ku mulamu gwa leero mukama wange kunsanyusiza nnyo kubanga osinziira ogundi ku mateeka nga bweyogera nti Katonda yabawaki obuyinza okugoba ki mubi naye ate obuyinza yabubawa ate okusamba emigere y'abantu bali mu teikondo kulwanyisa abantu kati n'ogenda n'olaba abantu bwe batyo nti oli muweereza oliawo olimu okuvumavuma abanamba abalala ensobi y'okola emirimu gyakola okukola kakati bw'otambula bulungi mbadde njagala kusinziira ku bagoberezi abagoberera okuweereza era abacaca ez'enjalo era abapasitaawo abagenda nga boogera ebigambo ebikyamu eri abanabbi eri abasumba b'amaanyi kubanga mulimu abantu abamu ng'abagoberezi abalina ebizibu binene nnyo alyango bamusomesa ebigambo biyitirivu akyalidde makyaki ag'enjawulo naye nga tewali kyafunyeeyo ali awo alimu kubonabona alina ebizibu bye instead y'okumubuulira ebigambo ebirungi okumusabira ebidodi zene zimuvaako oliawo omusomesa ebintu ebitaliimu togenda abakyaki wanabeeri James Kimera togendayo akozesa amaanyi gakizikiza akozesa emizimu naye kiki mwe bapasita kiki mulina buzibu kinaye balina buzibu ki ebyensi byabatwala bavadda ku mulamwa mwava ku mulamwa ate muli ku byensi ng'osinziira n'ogenda mu Isaiah alamwemu soko olabe ebigambo ebirungi byayogera eri abantu era abagoberezi kubanga oli eyo oli mugoberezi ng'oyeralikirira bigambo bino bigenda kuzimba nywerera wamu omanye ekyokukola nywerera wamu 11 tandika 11 kwa 12
laba abo bonna abakusunguwalidde balikwatibwa ensonyi baliswazibwa abo abawakana naawe balibanga si kintu era balina amaanyi nozowulira bulungi abo bawakana naawe abalaba ngaosabira wanabeera James Chemera ne bajja ne bakutuuza mu kakukulu kaabwe ne bakugamba nti no togendayo oyasizaniza nti tukukyaye wonaaba tokomye kusabira kwe tojja kuddamu kulya waffe kyamisana baleke bagano kikuwa genda kusabira bajja mala bajja ate nga basaba omugambo okutiisatiisa olibanoonya so tolibalaba abo abakuziyiza abo abalwana naawe balibanga si kintu era ng'ekirerya kubanga nze Mukama Katonda we naakwatanga ku mukono gwe ogwa ddyo nga nkugamba nti totya nze naakuyambanga ebigambo bino bibyo nange bigenda kuzimba nywera ku ebyo jangu eno Faith Church of Nation bakusabire bakujjeko ebizibu bakujjeko ebikolimo byonna ebikuliko oleme kwesiga abo basumba batalina kye bagenda kuyamba tebali ku mulamwa bali ku byansi jangu eno Faith Church of Nation ofune ekyokuddamu kyo ofune omusana olabe buli kimu kigendagenda mu maaso obulamu obwo balinyo Yesu Kristo akuwumbuza wadde sekendi semu yokka obaddiremu olunyiriri olwo lwa Isaya just tolubasomera naye bagamba olunyiriri waliwo omulabi waffe essaawa zino atulaba yakatwegaddako naye nga tategedde obadde osoma mu kitabo ki Isaya anamwemu kutandika kule 11 Isaya anamwemu okuva ku lwe 11 paka ku 13 tukweyanze yakatwegattako naye nga mu byonna puroguramu ng'efundikira nsigadde nze nabbi Elia Kimera James era nga tulibadde ku puroguramu enamwogera okuva ku The Kimera Ministries live nga mu byonna twogera akaboozi akasembayo njagala tugendeyo n'akakwakuliza akasembayo buli omu ng'okozesa seconds 2 nze mayiza ngamba bwe nti Samusoni yalina amaanyi naye amaanyi ago tegali ga mubiri amaanyi ago gaali kukkiriza Mukama yalina Mukama gwe musumba ali eyo gana amaanyi ogavumirira lwansonga tolina Mukama fuka Samusoni weesige Mukama ajja kuwona amaanyi agawonya abantu agawonya daamoni agazigoba Mukama akuwa omukisa akakwakuliza akasembayo oluganda nga tumaliriza omuganda agamba nti ezenkanankana tezaaka lwaki yakyogera bwati bw'oba okuma ekyoto toyinza soosayo lukulu nene osoosayo buno obutono nojja ng'ogatiirako ekyoto ne kikuma weebale nnyo yensonga lwaki Katonda teyatonda bannabbi bokka naawe apooso gy'oli naawe omusomesa w'ekigambo gy'oli ow'ennimi naawe gy'oli naye ng'ekigendererwa kyaffe kyakuzimba ekyoto ekyo ekyokutuusa abantu mu bwakabaka bwa Katonda kaakati bw'oyagala kwenkana n'ennabbi ate omuvumirire oba ng'asazaamu lyo olugero lw'Abaganda zikusanze Mukama akuwenye omukisa akakwakuliza akasembayo oba nnyo omusajja wa Katonda nga nsinziira ku mulamwa guno nti bw'oba olaba nti no amaanyi yagawa abala abayigiriza 12 oli eyo olaba nga muwaawe 12 tobaliimu sirika nyweza ekikyo abamanyi bya Katonda baleke bagende mu maaso oleme kuleeta ate okujja oleme kuleeta ate okuyombagana n'okukyawagana nyweza ekikyo genda ku mulamwa gwo oleme kukyamya abantu nze ngamba nti si gwalagira Katonda ekyokukola bwe yali atonda ensi tewali n'omu yamulagira wabula yateesa ye ne kabinenti ye bwe busatu God the Father, the Son, and the Holy Ghost. So, tewali n'omu yamugamba nti kati kola kino Eliya bamanyi nti Eliya beefuula oba nti baliyo ne ku mmeeza ye nga bateesa ebintu ng'alinga agamba lwaki kuno kukimera tokukwata n'okugjawo Nenda Katonda sifa bamuwa komanda weewuunya ate ffe ye yatutonda kaate lwaki tumulagira ekyokukola tumuleke Katonda akolenga bw'ayagala bw'aba alonze nnabbi n'amussa mu kitundu kyaffe tumukozese kubanga nabbi asindikibwa kuyamba bantu so n'olwekyo tonyiiga kubanga gano amaanyi gamuweebwa kuyamba ffe ffenna naawe kenyini pasita gakuyambiremu pasita gakuyamba jangu gy'oli ogy'olabe kiki Katonda kyakola mu nabbi Elia Kimera bave musakasi wa siniya pasita anti bo tebamanyi nti eno tusabira ddala naye ne basabasabamuko omukyalo omugjeyo n'ogamba kankulaga okusaba n'okusabaasaba era omukyalo avuddewo akkiriza n'agamba waayi enjawulo njira eri tuli mu kusabaasaba nsigadde nze nabbi Elia Kimera James okuva ku puroguramu enamwogere live to the Faith Centers Ministry Studios Semambodenge
Sema bodde Kimera. Abraham, the Chimera Studios. Sings Obed, the Chimera Studios. Omukisa Sylvia okuva n'eno e Kabuuko. Mukama bwenyo omukisa.